wiki eno atuze tufuna King Saha yagulawo embozi ya 100 songs of revolution n'alayira okuba ennyimba 10 ez'enkyukakyuka era namukolako ko interview ne tujiraga wano ku BBS olunaku lwabadde lwaku lero lwakutano lunaku lwabadde lwakusatu ku Tavern Woods abayimbi King Saha unfortunately samulabyewo okwabadde Dada Andre okwabadde Abdul Mulasi okwabadde Hassan Nduga Aizon T omuwandisi atenga muyimbi Yese Oman Rafiki n'abalala ne bakola press conference nga bagamba nti batandise kye batuumye Revolutionary Artist and Promoters Unit rap mu bufunze nga bw'okiraba ku screen yawo kakati nga omulamwa bagamba bayimba ebivulu abantu tebakyajja kuba abantu tebalina ssente abantu banyigirizibwa mu mbeera ez'enjawulo kakati basazeewo batandika okuyimba ku nnyimba ez'enkyukakyuka obulamu bw'abantu basooke bayimba ebyo ebikwata ku bantu abamu ne bagamba nti babadde olwedde bakikola nga Hassan Nduga ennyimba ezo abadde azirina so kakati olinayo kobiri z'omani e Kampala aganye nga nnyonyola ebizibu mu biri mu Kampala nannyonnyola lwe yasisinkana mu 7 then n'atafuna yadde 10 ayina oluyimba lwawo olw'abantu wa modulo kakati ye abadde ayimba ennyimba ezo zikwata ku bulamu obwa bulijjo kakati ne banne kwe kumwegattako simanyi lwaki bwe nkunyumnyonnyola emboozi eyo weesooza ng'omu ku bantu abayiminanye ebizibu bya Uganda bw'ofuna akukaabirako naawe omulango oyongerako kakati mbadde nsuubira ogenda kwongera ku mulango ogwo twafunye abayimbi abagenda abatulaba Dr. Kwef tukireke abatulaba kino njagala kibagambira wano buli lw'olabanga abayimbi nga beekuŋŋaanya mu kibiina kye bakola essaawa eno bakiyita kunyeenya muti tega wali okuba Revolutionary Songs bakuyite bakutemere bakugamba akatambi kakyuse ababadde revolutionary otekewo system nze nsaba atulaba recording byenjogera nze buli lwembeera ne mu maaso ga Katonda wange nsaba bulamu abo kye bakola banoonya ssente era within no time abo bagenda kuyitibwa enteeseganya zigenda kutandika awo tewaliwo revolutionary ekyokubiri awo waliwo abantu besijjaako hadithi nze amazima gali nfulo w'eddembe okugeza Hassan Nduga simujjaako hadithi Hassan Nduga is not a credible person. Yakola stunt ne yefula nti agudde eddalu n'agenda kukasasiro. Tokimanyiko okimanyiko. Sikimanyiko. Tewamanya ako nti agudde eddalu. Tewalaba ku bifaananyi social media nga Hassan Nduga ali akasasiro. Bamuyita bw'atambula, bamuyita bw'atambula. Edi. Tu, Daddy Andre, ali ne ba producers abalala. Mo producers something association bakozesa ekigambo abayimbi kibakozesa ennyenda kuzinonga banoonya ssente copyright baagala kufuna ssente Daddy Andre aline Emma Carlos aline Washington Harmony n'abalala kakati batezeyo n'omu watu omulala edi ngomazeemu amaanyi Yese Oman Rafiki alina oluyimba baluyita Bududa nga nnyonnyola ebizibu ebiri e Bududa alina oluyimba baluyita Kampala nga nnyonnyola ebizibu ebiri mu Kampala ne bwayinza okuyambibwamu akati bwe balaba abantu bamenyebwa ne bavaayo ti bayimba eggulu lwaki mulowooza nti omuntu buli lwavaayo okubaako ky'agamba aba anoonya waaliira because I'm speaking from experience ebyo tuzze tubiraba mu biseera byali okudawuni abantu bakola ebibiina ebikyaba legends
ne baba wa ssente ne batabuka babiri ne bakola legend 1 ne legend 2 echaba kubiba ebyuma echaba upcoming echaba wandisi be nnyimba echaba bouncer ebibine bizze tubiraba ate there is so much we know that we don't talk about so wano tulaba luyimba de nolumu lugendo fuluma olwenkyukakyuka oluyimba lujja kufuluma but the ultimate goal kukola ssente kati kati ngamba buli muntu ere nnyimba ze nebwe baba yimbye ziri eza Kampala aganye era bazitusoloozaamu at the end of the day government bwe bayita ne basiima nti emwe bali kutubikkula maaso so kino nkyogera nkiddamu abo banoonya kukola ssente era gwe muna Kampala ali eyo tobeerawo kati ennyimba ebazifulumya tuzikolere ki luwuliriza oba oyagadde kuba ennyimba za King Saha abantu olwedde badde bazaagadde ekimala kimala saagala commentinga ku Saha oba nja kubuuzaayo kimu lwaki Saha teyabadde waawo ayinza okuba yafunye ebigwa tebiraze that is a very big platform okay era nsobola n'okugamba nti Saha mu believing bana siba believing and Saha has a nose a smearing truth or lies he might have smelled lies na staying away oba ayinzo obanga oba yalabye nga bagenda mujja ke kintu kye kibere kya mugeto gaya kya galabu omunga kya muganyo okujja te basajja so kuba na gam de kintu kya mbadde nchikutte bulunyi nga ndi bwomu basajja muli mukunonya ssente munonye ssente temuudisa bantu twogera ku ssente